Kaliisoliiso wa gavumenti asuubiza nga bwagenda okuyingira mu nsonga za Ubos okuwa ebibala ebikontana ate nga baali baweereddwa ensimbi ezeegasa. Kamya okuvaayo bw'ati asinzidde ku ssengejjero lya mawulire ga gavumenti mu Kampala. Ono waaviiriddeyo ng'ekitongole ekivunaanyizibwa ku byalo mu ggwanga ekya Uganda Bureau of Statistics kiri mu kattu oluvannyuma lw'okufulumya ebyava mu kubala abantu. Wabula nga bikontana n'ebyo ebyali byafulumizibwa mu mwaka 2014 omuli obungi bw'abakyoli, abagisu n'abalala. Kino kyabawadiriza okubijjayo ku mutimbagano omutongole. Yeetegereza tubiraba ebigenda mu maaso mu mawulire era njagala okukakasa eggwanga nti tujja kukiyingiramu. Tunoonyereze bulungi lwaki Ubos eyaweebwa. Kubanga Ubos emanyi nti buli myaka 10 tubeera ne census n'okubala abantu. Buli myaka 10 neweebwa ne ssente zeetaagisa n'abantu abalina. Nolwekyo tujja kwetegereza lwaki bawaliza results ezitakwatagana. Wabulira ajjukiza nga abamu ku bakozi b'ekitongole kino ekya Ubos bwe baabasesa emyaka ensimbi ze baali bakumpanyiza. Ubos era twali tubanoonyerezaako ko mu mwaka guli ogw'ebbiri 2022 era ne tuzuula nti abantu babulankanya ssente eziwerera ddala 1,000,000 era ne tubalagira buli muntu kinnoomu gwe kyali kikwatako ne tubalagira bazise. Era ndoza ebitundu 70/10 bazikomezaawo. Mu bwofu bwe bumu alaze nga bwe bagenda n'okunoonyereza engeri ekitongole kya Kcca bwe kyafunye musigansimbi okwongera omutindo ku kasasiro ekiteezi. Kinajjukirwa nti alipoota ya Kaliisoliiso wa gavumenti gye yakola ku kiteezi ye yaviirako okugoba abaali bakulira ekitongole kya Kcca omuli nankulu w'ekibuga Kcca, omumyuka we Engineer Luyimbazi n'abalala. Bafunye investor, kirungi nnyo eky'okufuna investor. Ffenna ng'eggwanga twagala ensonga ya kiteezi ekwatibweko mu bwangu era ekutuke. Obuvunaanyizibwa bwaffe nga Kaliisoliiso kulaba nti byonna ebigenda maaso biyita mu mateeka. Kubanga ate bw'otoyita mu mateeka ate oyinza okugwa mu nsobi ezatutuusa ku kino. Kale tujja kuba n'eriiso tubyetegereza okulaba bayise mu mateeka okukola kino kye bakoze. Olunaku olwaleero Uganda yeeyunze ku nsi yonna okujaguza olunaku olwa Ombuds Day nga luno lwateebwawo okwefumiitiriza ku ngeri abantu gye basobola okwemulugunya ku buweereza bwa gavumenti oba abakozi ba gavumenti. Era wano Kaliisoliiso wa gavumenti wasabidde abantu obutakkiriza kulinnyibwa ku mitwe bakozi bano kuba be babasasula. Ono alaze ne bwe batuuseeko omwaka ogw'ensimbi oguyise 2023-2024. Ekino kya Ombudsman kukyusa ndowooza y'abantu nti oli si mukamaawo gwe awa omusolo n'omusasula n'omuwa omulimu guno gwakola gwe muki gwe mukamaawe. Era abantu bayige okuyimirira n'okunyweza obwannannyini bwa obuyinza bwabwe ng'abantu baleke kwekkiriranya balowooze nti ate bali abali mu gavumenti be bakama baabwe. Mukama wuyo n'akukozesa akusasula naye ate ono akuwa obuweereza si mukamaawo wabula ow'omusolo n'omusasula okukola omulimu ogwo akuweereze. Bwe kiba kyetaagisa kuddamu kukimubuulira yimirira ku maguru g'abiri okimubuulire omugambe tomboggolera. Yise Kigongo ku lwa Channel 44 oluggulo.